Mwasuze mutiamu jebali kejarelo, mwebali nyo kubanga mugo velera. Nze Salina Sif, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kakati, wala mwuri la gatari marunji, waluwa mvubuka miaka avili muinda, Yasobeza kumuganda we miaka kumi na avili, namutuga, naamala namutta, naamusula mchinya chakabu yonji ya badesimibwa. Kanuna mauli gade saidi zeri ya palisa. Songa ate waluo na wano saidi ze masanafu. Omucharo msuhuzi. Yada agenda kusuhula mkatareke na kasero. Wate abate mneba mungu wako ni mpwe bijambia. Mneba banga mamu yisiza simulonji. Yasiga dembe ila ya kusabira nyo. Ilanga imungu janyari wafu na nae. Tasule ota kese yari kumumwa. Kakati, saidi zeri ze palisa. Ando za mmanyiyo muisti. Iwali umvuka maiko chiba ali miaka abili muenda. Yagenze maso nukubanga tempozi. Akabasanya akathari nilukore miaka kumi nebili. Onono uyamaze chuko lwecho namutuga namujambu lambu eseno. Uluvanyuma mulambo gwe nagukasuka mchinya echato yesimibwa naguzika. Umvubu kono miaka abili muenda. Achano nyezibwa nokutuusa olunaku olwaleero yakoze ekikolwa ekyo. Era Michael we twogerera actually okusinziira ku kitaawe era nga kitaawe w'omuwala ono Catherine Lukole myaka kumi n'ebiri agamba nti yabadde ategese buli kimu jukira nti abaana boolekera okuba nga baddayo ku masomero. Ekiseera kino abantu bangi nnyo bali mu kugula makeesi, bali mu kugula bitabo biki n'ebirala ebikozesebwa ku ssomero. Basolo kubanga bazaya abaana ku masomero kakati omwana ade bategese buli kimu asolo kubanga da kusomero atama uliri gano agenda ku agenti isa wagaba sanze era bwe batyo basolo kubanga bachayiga mvuko no mike kibale yadukide no kutusona ku olwaliro naye okusinzira kubakulu ku kitundu baga mvuko no yandiba abadaina ebintu ntu byakwese bitali bya bulijjo ebyamuleetedde okubanga akola ekikolwa kino eky'obutemu n'eky'obuswavu. Kakati nno nga nvudde awo waliwo omusuubuzi nga musuubuzi we saidi w'omukataleke na kasero ng'omukyala Victoria Kabanda era ng'ono abadde abeera saidi ziri masanafu yatemeddwa ab'ebijambiya n'abanga yabuzeyo katono okuba nti ate avambula mu nsi eno naye yawonyezeddwa abasuubuzi era n'abantu abalala bakira okubanga tempozi batambula n'okozesa enguudo naye bagamudusiza mu ddwaliro naye ng'embeera ye si ya bulijjo era nga bulijjo abasuubuzi mbamanyi naddala bakola mu butale bakiira ojja obuuza abasuubuzi abo ab'ebirima abaki abakola bakira ku makya saawa kumi n'emu kumi okuba nti boolekera obutale era ojja kwesanga nga bangi nnyo batambulira mu mbeera ey'okubeera nga abarisikinga obulamu sawa kumi kumi n'emu nti nayo tubeeredde oba nayo tubeera mu biseera bya kafino okutuusa olwaliro waali ng'abantu omusanga saawa kumi kumi n'emu atambula so nga ate batugamba nti kafiyo atambula edda paka saawa kumi na bbiri kitundu kumi na bbiri kakati ebiseera ebisinga abantu weesanga nga batambula mu budde nga mbutuufu bukyalina bwa kafiyo si n'ekyo kyokka nti oluusi ne weetali badde kafiyo abantu bakiira mu budde obwo obw'amatulutulu naddala abasuubuzi mubamanyi bulungi nnyo. Kati mu mbeera eyo n'ono bwatyo bwe yakedde bambi mukyalo no Victoria Kabanda nga bulijjo waakeera okugenda okusuubula abazigu bwe bamutegedde ne baba nga ate mpozi bamutemyetemye naye katusabe obulamu busobole okuba nga budde engulu. Okusinziira nno ku taata we Wilson Katerega bwatyo yalaajo alina agamba nti mutuufu tamanyi kigendererwa kyaba ati mitemye muwala we naye akakasa nti oboolyawo waliwo abo banakigwanyiza abagala ensimbi enkolerere ate ne baleka abayagadde okuba nga batuusa ku muwala we ekintu eky'obutemu bw'ekiti. Kale katusabe asobole okuba nga abeera bulungi ate mpozi n'embeera emutereerere. Nze Salina Sifa kumata kumira mpeera abali nnyo okuba nga mugoberera likugana lifestyle.